olutuula lwa paalamenti olw'olunaku lw'eggulo buli mubaka eyalwetabyemu yazze yeesunze okulaba ku lukalala kazaalabulwa olw'abantu abazze bawambibwa ebitongole by'ebyokwerinda. Kyokka bangi baalufulumya ennyindo y'enkata kubanga ne minisita w'ensonga z'omunda eyabadde n'obuvunaanyizibwa okuleeta olukalala luno paalamenti yagisaze kikuubo n'atalinnyayo. So would it be procedure okay to know why the minister is not giving us the list? And if he has failed, I am ready to provide the list of those people who have been abducted. I want to ask those members who have missing people to produce a list, present it here, then we ask the government to account for those people. Minisita Jeje Odong yazzeemu kulabwa ku mukutu gw'amawulire ogumu ng'annyonnyola nti alina olukalala lw'abantu 177 mu nkwawa baamanyi obulungi nti bali mu mikono gy'ebitongole eby'ebyokwerinda. Kino buli omu kyamuwaawazza amatu kubanga ab'ebyokwerinda baludde nga si balambulukufu ku nsonga eno. Ekibiina ekitaba bannamateeka mu ggwanga ki Uganda Law Society kivuddeyo ku byayogeddwa Minisita Jeje Odong ne bamunenya okuzannyisa bannayuganda ttepo ku nsonga enkulu ng'eno. Okay, good. It's good that he admitted. We applaud him for telling the truth. But 177 people whose people have been looking for them are actually in custody. Fiona Nabassa nga yennyini ntebe w'ekibiina kino yeewuunyizza minisita engeri gye yasirikiramu obubaka nga buno kyokka ng'abantu abaakwatibwa tebaweebwanga ddembe lyabwe ng'okuleetebwa mu kkooti okulaba bapuliida baabwe n'abaagalwa baabwe. Ssemateeka ekuuma eddembe ly'omuntu, ekuuma n'eddembe ly'omusibe, egamba nti omusibe olina muteeka alina okubeera ne access to his lawyers, alina okusibibwa awakkirizibwa amateeka, alina okuproducingibwa mu kkooti within 48 hours. Ate buno lino eddembe teribwewa gavumenti, ssemateeka yegaba lino eddembe, kati gavumenti erina obuvunaanyizibwa okulaba nga abannayuganda bonna bejjumbira mu lino eddembe constitution lyegaba. Bawadde gavumenti ssabbiiti wazindaba bbiri okuvaayo n'olukalala lwonna ensi lweyaayaana okumanya olwo lwe banaamanya nti abakulu boogera mazima agaswaza sitaani. Ebintu byonna we biba tebikoleddwa mu wiiki bbiri, Uganda Law Society egenda kutwala zino ensonga mu kkooti z'amateeka we tulina ozitwala mu kkooti z'amateeka amateeka gasobole otulambula ani mutuufu ani mukyamu. Omuwendo gw'abantu omutuufu abaawambibwa gukyali matankane kubanga buli lunaku olukya evaayo abantu abalala abalumiriza nti abaagalwa baabwe baawambiddwa nga kyokka n'abateereddwa bangi basuuliddwa mu bitundu ebyesudde ne gye baggyibwa nga waliwo n'abalaga nti babadde batulugunyizibwa naye nga tebagguddwako musango gwonna. Solomon Kaweesa, NTV, Akawungeezi.